Olwo nno mulamu aba ali ku ttivi n'akomawo Debora ava mu kyalo ne muwala we yajja naye. Ii munange nsanyuse nnyo okulaba, weebale kudda munange, otwale tukumisinga. Gwalaki gwolaba ono agenda maaso ennaku gy'alinayo okuba ni maama we yafa era nga tajjukira ngeri maama we gye yafaamu, wabula yeekanga maama ali wansi kyokka nga yamutuga. Kyova olaba ebintu by'amasitaani bizibu nnyo, emmandu ekutuula ku mutwe n'otuga omuntu nga tomanyi nti gwatuga. Mwegendereze nnyo, kano kagaana n'ebyokuziika tekabimanya. Kikimpulira mu kuba obukulu embaga ki eri wano munnange? Muganda we yakomyewo, akomyewo bannange. Omaze nodda baaba naye banaye baaba naawe tokoma kugugira kunaakanina owuzuuma baana naye nagoba toyagala kuvaawo. Omwami naye agenda okuyingira mu nju asanga eŋŋumi etaami. Kiki ate omwana bannange nga yataama? Kiki ate mukwano? Kulikayo baby, sanyuse nnyo okulaba. Ye bank gwe kaana gwe, njagala otambula ove mwene ennyumba. Oyambala bubi wewe, tokyampa mpisa oti nze temungaba temungaba. Kyokka mulamu weerabidde, neerabidde kigasiyo omwerere. Sitaani yagala kunkema. Fuluma, genda, todda todda. Omukazi wange omukuluusa njagala omuleeta enkanyanya essaawa eno. Todda gwe, nja okukukoyo kundaba. Mulamu nze sigenda, kwata ebibyo. Mulamu oli mu sitaani, muzimu nja gugoba. Fuluma ebweru nga sinagoba omuzimu. Gwe kenyini oli muzimu, genda. Nze temungova. Mulamu weerabidde, kyokka enneema yabadde ekuze. Atwala eri gigaana okuleeta otowale tulabe egenda maaso. Efirimu egenda mu maaso ne bamugoba, kyokka ogusajja gwake mulamu yamugoba. Efirimu egenda maaso ng'akwata simu bamugobye. Banange, ebintu kukwanakwanaawo ebibeeredde ebitali birungi. Mulamu yali akuwa ekitiibwa atuuka okuba atakyakikuwa nti munaine yafuuka nnyinimu, olwo era n'atandika okulaba kyobala ebigambo by'omukwano ebituukawo ebituusa ate ne bitandika okuzitoya abalala, abalala ne bibawewula. Musajja ayinza okukwana omukazi omupya n'atandika omulaga yasinga ow'ewaka. Kati gw'okigambe naye atandika okulira ng'avimbye nnyo, era n'oli n'atandika omuyisaamu amaaso. Kati ono akuba essimu giwunye ne gwakubira kuliko akakazi akoogera. Buli essimu wogikuba ne babaako akakazi akoogera, omanya osiraanye gwokubidde aba takyazze. Lwaki bwatyo? Yatandikirawo kaaba ng'alaba ensi emusasudde bulala. Omanyi bagamba kyosiga kyokungula. Abantu abasinga tekyandibadde kirungi kubasaasira mu bizibu bye baba bayitamu olw'ensonga z'ensigo ze baasiga oluberyeberye. Kati baba bagenda mu maaso n'okukungula ku ebyo ebibala byazo, era osanga omuntu ng'akaaba gwe tomusaasira, muveeko oba bwawattima we bakiyita, naye oluusi kyekiba ekituufu ekyokukola. Munnange, oluvannyuma ogenda okudda ewaka nedda tolwawo. Olwaliro bwe kiggwa, gwe baleetanga omulaalo atandise mu nju, ali muno akukutakukuta mu nju, ali mu nyumba akukutakukuta. Bwakuba akuba essimu bakubira be baani? Nagambye zigenda mu Brothers Video, Kafumbi Mukasa Road wenyini, opposite Kisenyi Bus Terminal. Gw'ogenda butereevu ku mulyango bus weziyingirira awo eza Kisenyi Bus Terminal, opposite owali edduuka litunudde mu mulyango ogwo, ogenda okwetegereza eno baasi. Mutaka najja mission ya saddaaka, era ogenda okwetegereza Pasita Jose Lupia Yosefu ayingidde. Original names Lupi. Jangu jangu, yayita manju, yayita manju. Efirimu egenda maaso munnange. Omwami naye yeefudde yeebase, kumbe teyeebase. Omwami yabadde yeefudde yeebase, kumbe teyeebase. Yabadde yeefudde yeebase, kumbe teyeebase. Aha, omukyala yeebase, yavudde mukyalo mukaawu, kumbe ekiro omwami asituka bamutuma saddaaka ennene. Saddaaka ennene eno tetwalikayo mu ssabo, era jjajja kye yakola, balina engeri gye bamuyita jjajja ogenda okudda bamuwulira kuyonka ne bamuyonkamu omwoyo. Ogenda okwetegereza omukyala one mukikole mangu mugire, kuba tetwagala babe nga kigira omwoyo bagututte. Omukyala agenze Nalyange Farida ageka ne balyoka basiba omwami. Nyweza, omanyi batwala omwoyo, omubiri gusigala. Kati ebyomwoyo bya mwoyo n'ebyomubiri bya kibooko. Poliisi bwejja, omubiri omulala gugalamira okumanya lwaki omubiri omulala tegwenyeenya. Omubiri omulala baba baguyonseemu omwoyo. Omubiri omulala teekawo obukongovula enkulijje kwanza. Aha, eh. Munyweze ngaera banywezeddwa omubbi. Kati engeri gye bamusibamu, bannaye, mulinga abatutte ente mu lufula. Omanyi waliwo ekintu kye bakola ng'oyagala, naye nga wegiwunya naawe ne bakwefuulira, omanyi otya oba naawe oli saddaaka. Kati bamusiba ne bamunyweza. Baasi, sembeza, sembeza Pastor Bank. Kale. Uwi. Baba! Ono agenda yi Kiki ekiri eyo, baba? Ono agenda yita muganda we alina kyatategedde. Kale munange, ekireto kyali kya muzannyo, naye oluvannyuma nga wayiseewo omwezi mulamba, tuddako ewa jjajja. Bajjajja abagaba obugagga, olowooza bo bagaggawala? Bwe busibe bw'owulira, era kyova olayewunya nnyo omuntu eyakola essabo, alowooza niye mugagga nnyo. Omuntu omulamu, baaba. Weewaawo, jjajja. Bitambula bitya? Tutyo. Muli mutya kati? Egenda maaso. Nyinza kyatula, jjajja, naye mpulira bulungi nnyo. Era bweza okulaba. Genda okwetegereza okuva emandwa lwe bagira bagisalira emandwa. Omanyi okuva lwe Badde njagala bakebere. Ensi yonna endi mu ngalo. Jjajja. Katuvayi. Yasaddaaka famire ono, ye yasaddaaka babe. Kiba Mbabuuzeeko. kirungi omuzzukulu n'age Azze alabika okuba nti abuuza ku bajjajja. Abazzukulu batera okujja ne babuuza ku bajjajja, mbeera ki? Tegedde. Baasi. Tubayite. Kale. Bita- Ayina emmindi ye agikoleeza, omunywi asigala wakimese emmindi nenyokera emugongo wuuyo. Ensonga nkulu nnyo eyo. Kale. Baasi, ne bajja bayimbire ku bajjajja. Azze kuyimbira mu bajjajja just leero nga nsula waggulu, leero akwata enteega, jjajja okwata, jjajja otuganga, otuga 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 bali waboobwe. Baasi. Jjajja. Jjajja kwoli, jjajja. Okyaliyo? Nkyaliyo. Kale jjajja. Ntuuse. Nammwe mugyebale. Nkola. Naye kyemukola makula. Ate nkya Wuliriza. Njagala abazzukulu Jjajja. bategerere ku ggwe. Jjajja. Ate nkyakukolera. Hey! Nkyakukolera. Ayo. Munna ali ate bwoli. Embeera yakyuka. Yakyuka. Ye waali. Si wabi, jjajja. Ajja kumanya. Ajja kumanya nga sijjanze. Tebayimbya. Tebayimbya. Ewa jjajja, ekiri ewa jjajja, genda ngaoleeta emitwe, leetanga ewa jjajja emitwe, leeta ewa jjajja. Baleeta mitwe ewa jjajja, sente ne zibeeyongera. Waliwo embeera eriwo. Kati nga mugamba, jjajja, waliwo ekitanda bakutereera. Ndabe nga Njijje. Era mbadde njagala ensonga ezo nazo zibe nga zikolebwako. Mbeera ki? Olina otutunuulira obutunuulizi oti nonzitottolera akawunvu n'akakko wa gye nvudde, biki byonna byonna nga sirina kyenkubuulidde, wabula nga buli kimu omenyamenya kimenye embe. Bwekiri. Nawulira n'atya. Eh. Kati eyo ensonga eyo Eh. nange gye njagala ntwale eri ewaffe nga nyimira bwe nti Ayagadde ajje jjajja amwongere amaanyi. Era ng'etuuka Jjajja nga bw'abakebera nga baakayingira wano, ewayo. Naye ayagala abeere bw'atyo. Tuyagala. Kubanga bajjajja emmandwa ze zoogera, naye ayagala abeere oluyingira ekkanisa atandike okubasoma. Gwe obadde bakuloga, bakusibira wano, simanyi otambudde bwoti ne bwoti, naye Katonda agenda okusumulula. Amaanyi ago balina gye bagajja. Saddaaka zeyongeramu. Kati jjajja amugamba saddaaka zeetaagayo saddaaka endala. Naye kaakati Saddaaka z'obugagga zaaliwo, naye katwagalayo saddaaka endala. Bonna tubasenyeza baweddemu, omukyala alugendeddemu, ab'eŋŋanda, sikyalina kyakusaddaaka. Kani nga mugamba, naye munange abaana bonna bensaddaase n'omukyala, kati nsaddaaka ki? Esijjudde. Kati laba ono. Oyagala kwonooneka. Kundika zijjudde. Kanisa yiye awo, abantu bali awo, endiga zizze, gyosongamu gye tunona, gyosongamu gye tunona. Siriki. Totawaana ku kya saddaaka. Gyosonga. Kweni we kiba bwe kityo. Oyongera maanyi. Kusonga buso. Sebo. Oyongera maanyi. Omukazi yamuwaayo n'abaana n'abawaayo, kati waka waakala. Kati ayagala abe ng'afuna amaanyi amala. Bwe weyagala okufuna amaanyi nga ffe tuleeta obulamu oba ng'otuwaayo abalala, kati alina kutoola mu kyaki. Tubadde byangu. Tugenda okudda ewa banka. Tubadde byangu naye. Ali eno yawonye obwavu. Kulu. Mukyala yagenze kasigaze sente. Abasajja b'ennaku zino bataamye sente okugenda, omukazi gwogenda baabo. Lwakumusekerera li naawe. Kaakano baba bakyali wano, ogenda okwenegereza nga akabanaana kaakano. Oh, lawyer. Bannaye. Atusaze okulaba. Wa. Obulamu bugamba. Akabanaana nga kajja. How are you? Yebale kusi. Kale kale. Obula. Gye bali ku. Osumba omukulu. Yebale. Kale wano. Obulamu. Bulungi, Mukama akuuma. Baba akanyiriro. Ha, Emirimu gya Mukama egyo. Kiri kitya, kiri kitya, kiri kitya? Eh. Ensonga zonna ziwedde. Buli kintu kitambudde bulungi. Buli kimu, fayiro tumeka zikuloza. Fayiro zikulozi. Zonna. Ensonga nno ozitambuzza. Ah, fayiro zonna zimuze. Abo bali Kaakati looya abadde alina ensonga za mutakono zagenda maaso n'okuba nzakolako, era kitegerekese bulungi nikirabika ensonga looya alina wazituusizza. Waliwo ebintu ebibadde biremye, naye ensonga zino looya alina wazituusizza. Njagala buli omanyigibwa anyigibwa, buli omu akulosingwe. Saagala kuddamu kuwulya muntu. N'agamba, munaye ku kino saala muntu avevenga. Anka nina sente zange. Esente zo zaawera, buli ekyetaagisa kyonna kikoleko, emisango gibe nga giggaddwa. Waliwo emisango egyabalukawo gye buvuddeko. Jjukira eyisa omwezi mulamba bukya mutaka ono atuga mukazi we mu byensimbi, yamuwongera emisambwa. Bulungi, amafuta sirina. Naye lwakuba munaayi waliwo abalemedde ku Hyundai. Tono oba olinamuko. Ekyamafuta. Kati ng'asooka amutegeeza n'akasente kennyini kampeddeko. Sooka okwate sente za Kabana nno ye looya awolereza mutaka. Tolinaamu, tolinaamu, tolinaamu. Buli kimu nakikubuulira. Omusango gukoleko nga bw'omanyi. Mukama. Saagalagira lwakuba sinagenda mu banka, agenda okunoonya ye kennyini ye banka, naye ate alina okugenda mu banka. Naye nga mujja Kale sooka okwate amafuta, ezziike likulume. Ziri. Gandibadde abiri agansobola, zika erimu tesobola muluma. Ono atunula. Bamenyemenya amagulu. Kale. Nagezako okwogera ng'onyigira eyo. Tujja banyiga. Eh, batubanyige. Kati. Yesu. Egenda maaso. Looyo omulimu gwe gwakusirisa musango. Musango ki? Egenda maaso firimu katobe ludda gye biggwera. Nze saagala nti obola nkakomye Ah. ofiisi eyo, naye bino ebintu byaffe saagala kabimanyi. Naye owaayo ebintu bino kati tulina okubyongeramu ku maanyi, kati kwavuddeyo. Kale ono yamugamba nti omanyi Bakuse ku level. Embeera eriwo kati tulina okuleka nti tweyongera okusaggula amaanyi gye gava. Kati Nkweni maanyi gatya? So Kani ng'amugamba olina okuleka ni olinyisa level ey'amaanyi g'amayembe ge weetisse. Saga nyo nti ate ono lwaki ebyo tebimutuuka? N'agamba nti olaba gwe ebizibu ebyo kati goza lwaki bikutuukako, amaanyi g'okyalina matono. Kubanga wandibadde ku maanyi g'olina ne poliisi etyo kunoonyerezaako. Tulina okugira nga tusaddaaka, tusaddaaka, saddaaka abakulu b'ekika, osaddaaka ab'omuluka, osaddaaka ab'omutuba, bonna saddaaka busaddaasi. Bwangi ono amagezi gamuwa saddaake. Waba yagize. Saddaaka ne bamulirwana bo. Kati ebyo bireke tugende, buli kimu kijja kuggwera wali. Oli otya? Kaakati munange mu kuva eyo Njagala kumanya gwani njogera naani. Ono omwami nga tajja kusisinkana abamu ku b'eŋŋanda z'omugenzi ye Lord Maliki. Kubentuukira bentuukirira bagamba nsisinkane gwe. Kaakati musajja wattu agamba ensonga eno neetaaga kuleka nimbaako wentuuka, era ntambudde mu ofiisi nyingi ez'amateeka, naye ne baŋŋamba ensonga zonna anazikolako yeggwe, ye Inspector Malik Magezi Ronald, original names. Lord yono maama yasooka okufa ebintu ebitaategeerekeka. Maama. Kati mu kaseera kano Mativu ne medufuna obwenka. ne muganda we n'afa. Ebintu ebyo mutaka bimazeemu nnyo amaanyi, yakirabanga butemu omuntu okufa nga talina ki wadde olutalo lwayisemu oba obulwadde bwonna. Kwa nti banvuvuba banvu. Naye buli gyagenda emisango wabeera ababa bamulemesa emisango, bagigulirira, bagigulirira. Ate ebiseera ebisinga buli wolubeera ku musango ne bagugulirira, bagugulirira, babeerawo kyoba tebagala obe ng'omanya. Kati ebintu ebisinga omutawaanya, emisango lwe bagivuvuba wabaawo ekiba kitali kituufu. Polisi naye nga essaawa zino katuli kwa kooti. Babadde batuuka dda mu ayikooti. Nyingi. Muli mu kooti kiki? Tugenda maaso. Kooti Mbabazi abaliko. Waliwo omwami atuliko naye Kati olwayogera ayikooti, ono yamanyirawo ani akola ku musango gwabwe. Anyway. Bambi ayagala amazima gabe nga ganoonyezebwa, kiki ekituufu ekyaddala ekyatuuka ku famire. Ontwala ondage awaka. Olwaleero. Olwaleero. Yamugamba nti kati kyenjagala okumanya kwe kutuuka munankano we yafiira mwannyoko. Yamugamba nti ngenda kukubira ontwale wa mwannyoko we yafiira. Kaakati oluvannyuma yatuuka ye Magezi Ronald, original names. Bulungi, oli otya? Kakati nvudde mu kitongole kino. Ng'agenda maaso n'agamba ni yeffe aba Big Crime Intelligence Unit. Netaaga Era ffe tunoonyereza ku misango eminene omuli egy'obutemu n'emirala egifaanako bwe gityo, bankutta embuzi oba nte. Neriwega. In fact okuwalampa. Kati twetaaga okumanya Twagala tube nga tufuna amawulire agasinga ku kiki gwe kyewalaba, kubanga omuntu wabanga yattibwa ewaka wano, abantu abaliwo baba balina kye bamanyi, era tuba twagala batunnyonnyole nkaidyoke. Kyokolidde. Ng'atandika okunnyonnyola ng'onajjayo essimu eriko ebirikodinga, ng'atandika kulikodinga oli nga nnyonnyola. Kaakati mu kujja kwe teyajja yekka. Kati waliwo afasa akaana akato ate naakabuuzabuuza. Akasa. Aisha sirabika onyimba, sikuwadde bisikuiti wange anedda oli. Ng'akapika bisikuiti, akapise swiiti. Omanye obwana obuto olwokasuula swiiti mu matama kaba kasumulukuka. Mwali- Oba okasumulula. Mwalagawo ekiro tagenda okusaba, mwasabawa? Nali mu mmotoka. Kale munange nzi Yamuleeta. Buli kyolaba ngolwo ngaekiro bwe kyatambula. Eri ebweru omwana bamuliko. Omanye obwana obuto tebulimba. Baali twebase wakati mu ttumbi sanga 8. Ono ng'atandika olugambo. Mu kisenge. Kati munange tuba twebase, mpulira okubagana neŋŋamba, nange leero kiki leero kawundu nga kapapadde bulala. Kale bulijjo munange ninga kiki? Kawundu kapapala kiki? Yange ntuukayo Twalaba nga nga baaba naye asibiddwa. Mu mmotoka. Muli mu mmotoka. Mwamujja Akaana akatandika okwogera. Okakasa. Aisha toni. Ekyomutawaana, omulaalo gwe baleeta ewaka wano, omukyala bw'amala okufa, omulaalo oyo teyaddamu kulabika ng'amanyikako amayitire. Kati babuuza omwana, omulaalo avaawa? Kagamba omulaalo abasanga baali bava kusaba nga bali mu mmotoka, taata yali amulinze. Jjukira omwana ono kitaawe alina bye yamukomako, alina by'ataamugaana. Kati ate baba abaana nga bwebamanyi, Omwana bw'omugaana tolya enva ezo. Ayagala n'amanya endala zo wazimuganye wazimukkiriza. Ii, Aisha lwaki onnimba? Aisha tolimba. Nenda sirimba, musajja yajja omulaalo adde asula asomba ebikuta. Buulira singa bwe Kati yogera n'ebirala, kiki ekirala ky'omanyi? Byogera ebyo. Kale omanyi taata ebimu yaŋŋaana obyogera ebiki? Yaŋŋaana sibyogera mbu simanyi amayembe. Kaka. Naye kyeneebuuza, waliwo omwami ayajja wano Ono ng'asooka atandika okujja ebirala. Tunda nte. Omwami gwe baleeta yali azze okulunda ente, muganda nge yamuleeta. Naye omwami oyo ye yasinganga obuteebaka ekiro mpaka mulamu wange lwe yafa ate n'ataddamu kulabikako. Bwe mba musanze ne mulaba mutegeera. Naye omwami taliiwo era tetwamanya gye yakwata. Muleeta. Wabula singa mba mulabye mba nsobola okumanya nti y'oyo. Okay, okay, okay. Emyezi 3. Inspector ali serious, ayagala mawulire ametaka mawulire. Omwagenda mu Ne bakwongera bagiya, buli bakawongera buli bakasula bagiya mu matama nkasumulukuka. Ebintu. Katwagende eyo nempulira ayogerera mu ndeku, ng'ayogerera mu ndeku naga Bamu. mbu simanyi saddaako. Katandise okwogera. Wawulira ki ekirala? Nawulira taata ayogera nti maama baamutta. Kati oli mwana mulungi, lindako ebisoboka nti Naga kakati gwe mwana gwe kumpadde olugambo olwo, ŋŋenda okwongera okulayika nina era nkola ki? Tukwataganira ddala. Efirimu egenda maaso. Efirimu egenda maaso. Ha! Munnange omwana nga bamuggyamu amagulu. Bajja abasajja bambadde ebikootikooti. Mukulu ali wano ali ku mimonde gye. Bade gyebale bugamba ki? Tewali. Mitaana ki egiriwo nti teri mitaana gwe mutawaana. Tubadde tukunonye obujulizi obuliwo mukazi wo olina okumanya ku kufa kwe. Jangu kale sooka ogende okole statement kujja. Bane tomala ganjolayola. Senga wabeera Gwe gamba senga awo banjodde. wabeerako. Mugambe ng'akomyewo bambi. Simanyi na poliisi ki naye anoonye ku poliisi zonna. Mpulidde. Omanyi omuntu emmeeme gwekuba. Jangu. Bannange nammwe munkwate empola. Omusajja ne bamuyoola. Omusaayi gwa muntu guzitowa. Bamututte. Ne bamufulumya ekikomera. Tugende. Efirimu egenda maaso yangwa tugende. Kyenjagala mbategeeze. Bannange. Nze ndi pasita. Kintu temunkwata bubi. Tuli mukuba tujja amaze kumusangayo. Ono twamusanze. Labadde bakola sadde batolukuse kale bamulina wano. Guma. Ddala ddala. Guma nywera. Enywera yerima. Ha! Alipoota ne zikaaba omusajja bamulina. Mumanyi gwe mukutte ayamwe ndi pasita gundi temumala gankwatakwata bwe ntyo. Ngenze ndabwa kye munoonyeza era munvunaana ki? Agenda okwecyangacyanga. Ate era n'okufuna omuntu ogwendekera obuvunaanyizibwa we munzije. Engeri gye ndi omusajja obuvunaanyizibwa temumala gankwatakwata bwe mutyo. Otandise kuleeta lugezi pasita akola waani? Pasita tebakola wano. Gwe twala eri kamanyiiro kwanza. Fanga omuntu bw'afa. Gwe gundi oli mukazi wange yafa. Lwaki mumunjola omukazi wange bwe yafa teyali wammwe? Kuliko engalo. Omukazi singa abadde wammwe yafa mwandinjodde naye munjolera bwereere. Lugezigezi ndi Mukazi abawo mu nzu bati mukazi bamunta abawa gavumenti. omu agenda anoonyerezebwako nti Kati yafa ki. bamuwamba ne bamutwala ne bamutta. Kakati nze nasaba Mujja nzire kundaba kukayana. gwe mukutte bukyamu. Ate okayana. Mujja Tugenda ku kundaba. poliisi ojja kunnyonnyola. Ha? Mujja kundaba gwe mukutte bukyamu. Bamugamba ajja kunnyonnyola. Nina ssente zange nina Ebyo byaliko alimba. Ojja kunnyonnyola ku poliisi eyo. Gwe tofaayo bazza kunnyonnyola ssente mulina. Lakini mutta bantu wano. Tugende. kukayana na. Bazze kunnyonnyola. Bazze kamunnyonnyole. Munnange baba bamutwala. Nabagambye mukwano gwange ono wamma sooka ojje sooka ojje brother. Nga tayita brother. Kiki ate? Nga mugamba bandi bubi. Jeke enumyemu wano jeke ezze. Gwe yangu ayogera mangu tugenda. Wamma omukazi yafa, mukazi wange yafa, si waabwe yafa. Naye kale nze naguma nga ssemwandu, naye ate kati banjoola n'ekyo kyongera okunzijukiza obulumi bw'omukyala. Kati ekintu kino simanyi, era ensonga eno genda obulire eri embuga oyogere byonna, kuba kati ensonga eno eba erina okukolebwako. Naye nammwe temutulugunya ssemwandu, muwe okukola bubi. Akyali mu mazzi. Musajja akyakaaba, akyali mu nnaku, mumutulugunya. Kati mutwala mu ye. Lwaki temulinzeeko? Kati sooke bazeeko statement kwanza. Bwe tutwala bazeeko statement bakomyawo. Gwe bano bandekere ngenda ku- Abantu ngenda kukolagana nabo. Gwe genda ogamba oli ensonga agikwataganya. Aro. Vaayo. Vaayo wama. Mwakafa olumbe. Singa N'abalangira. amagulu. Kati olwo yakola kyamaanyi nnyo ekyo. Musajja wa. Ne bijja kuggwa. Yabalangira nga bw'okiwulira. Wabula bannange ebintu byo si byangu. Kaakati mu kuva eyo musajja mukulu looya ajja ajja ayitaayita ssenga. Genda otuuka. Ssenga ng'atandika kunnyonnyola y'eggulire lyafunye. Kale ssenga ng'ekirinde waka yalabirirewo, abadde taliiwo. Agenze okudda ng'emiwunyo gyazze dda nga taata bamwetisse. Era bakyali ku misango giri egy'okufa kw'omukyala. Kyokka nno bino nga bikyali awo, looya ono yali aweereddwa akasente. Era emisango yagibadde wakati okulwana n'embeera eyo kubanga tesajjuka. Kati yasooka ne yeebuuza ekyokukola kye kiriwa. Tugenda kukola tutya? Kyava akwata essimu. Njagala olabe. Looya ng'atandika kuza, ati temupa musibe wange. Lindako naawe okyamuka nnyo. Oli ali munda ayomba. Kumba bakola ku musango bagguse. Abakola ku musango bagguse. Njagala musibe wange. Muli mu kulabika ne mutawaanya abantu. Omwana mukunguza waaki? Mwana muto mmuleeta. Inspector Maliki. Yebale. Omwana yagenda okulabika nti awa obujulizi bwonna. Noonyezza paka lwe mbufunye. Omwana ono Aisha, how are you? Ono si mwana wa musibe. Byonna byakugamba ono yalina ansa yaabyo. Omwana ye mujulizi. No. What kind of witness is this? Ekyo tasobola kuba mujulizi. Mwana muto, omwana aba atya omujulizi? Ate obujulizi bw'omwana omuto mu kkooti babukakasa mangu. Mwana gw'omanyi ki? Bambi baakakangakanga kaatidde dda. Tokanga mwana, aleka omwana ayogere. Bambi amatama gatandise okukatiribira. Namwebe Aisha original names. Toddamu kwogera. Gwe amwendi lawyer, amwendi officer, wa amwendi lawyer. Yes. Ogenda okwetegereza tuula. Ayogera ki? Tuula oyo mwana omutaano ki kyagenda okunnyonnyola wano? Sirika. Sirika tulabe. Aisha, Aisha. Please. Yogera ebintu bituufu. Wamma mwana wange genda oyogere ebituufu. Yogera. Enjala yali ennema. Nze kati ne baba naafa. Olaba omwana wuuyo yali yeebase n'okuloota yaloota. Sirika lawyer. Wamma ddamu. Amateeka gakola. Lwoyo omulimu gugenda kasita basiba boss, ani anamusasula omwezi? Sooka oddeyo. Kintu kibu kitono. Omwana gwe muleese si alina okuleka ndya taata ne bamuleeta. We sit down, tuula wansi nyabo. Badde owama omwana, tubuulire bambi. Taata yaŋŋaana nkubyogera, yaŋŋamba endeku neeyogera, baali baagala saddaaka nnene. Entono ye yaliwa, entono ye yaliwa, saddaaka entono. Kati ha ne bagamba batya olwo omwana nga taata yansooka nentegeera, naŋŋamba soogera. Was a dream. Yaloota nga basibye maama we ne taata we. Oli ali mu kusudiya mbu omwana yali mu kiro yeebasa aloote bye yaloota biroote. Abaana abato baloota nnyo ebikanga. Wulira looya, looya amubbira olutwe lwa looya olubbi. So yali mulwadde. Omwana ayogere. Taganaka, this is kukyankalanya, it can't be. Ago si ge mazima. Omwana muli mumugira bugi, mwana mufudde byampaka, omusango mugufudde ki? Kati okusinziira ku mateeka agambe Ogenda okwetegereza omulamuzi ono kye yasalawo. Omusango gwa butemu. Omusango guno ogw'obutemu, Sigusobola. omwana ebigambo byawugera, musango gugenze mu High Court. Ono yabuuka kataatuge omulamu ebyali mu High Court, kuba omusajja ow'ekirevu ono ajja kwejjusa lwaki teyasigala ku njiri eri ey'okusuula engatto olubege. Enjiri ey'essente esibya, naye ey'engatto okugwa olubege oba ku kituufu Katonda aba waali. Katonda nga ayagala abaavu be abankuumire.